Lubalusewa TV mazima ku mazima. Mu ggwanga lya Congo wenjogerera kisa kinegula ebitebe by'amawanga ebimu ku kusinga ddala ga Africa biteekeddwako omuliro nga mu ebyo mwe muli n'ekitongo n'ekizimbe eky'ekitebe ky'eggwanga lya Uganda mu ggwanga lya Congo bye bimu ku biteereddwako omuliro mu kibuga Kinshasa. Abamu babadde bagamba nti olutalo luno lusinga kubeera Goma mu ggwanga lya Congo. Congo nnene naye ng'ate otunulira ekibuga Kinshasa, wakati w'ekibuga Kinshasa n'ekibuga Goma walondoza mayiro ezilinganga mu 9 wakati wo9 n'olukumi nozo kiraga obunene oba obwaguuga eggwanga lya Congo kwe litudde. Nkwaniriza gwe na Josinze okubanga otugoberera eno Lubalusewa TV program luyitaayita olwayo tugenze mu ggwanga lya Congo, tuzeeyo olw'ebyo ebiteebereke byatuuseewo mu ggwanga lino lya Congo, ate ng'ekisinga amaanyi ennyo nti mubiri e Congo eggwanga lya Uganda liri ku mwanjo nnyo wamu n'eggwanga lya Rwanda. So engeri gye ndi mu ggwanga Uganda ate nga liri ku mwanjo nnyo nga nabingi ebyogerebwa ku Uganda mu ggwanga lya Congo. Ensonga lwaki essira tuzzeemu tulisimbe mu ggwanga lya Congo tulabe kye kyagenda obubi. Uganda eyingira etya Congo? Lwaki bagamba nti Uganda eri Congo? Era baani bano abagamba? Bujulizi ki bwe bayina? Uganda bwe yagenda ye Congo biki ebyavaamu? Olwaleero byenkwetedde wano ku program oluyitaayita ku Lubalusewa TV. Muhammad Katabira gegange leero mbasaba program ya leero ndowooza ngambe nga bulijjo mpulira yabagambe nti mukawo obudde eya leero mugiwo obudde kwa bingi byengendo okusoggolera nkugambye nti ddala kituufu Uganda eri Congo. Bani abagamba nti jeri weyagendayo biki ebyabaawo era ebibeera eri bikosa bitya gwe munnansi ali mu ggwanga lya Uganda. Awo we tugenda okutandikira olunaku olwaleero mu ggwanga lya Congo kwekalakaasa Abayekera ba M23 bajja batya ddala kituufu Uganda ba supporting nga bijja byogerebwa Rwanda ebirimu wano toseguka we tugenda okubanga tutambulira nga sinaba kugenda mu ggwanga lya Congo nsonga kujjukize Moshi Media bano bakugu mu kukuba ebifaananyi mu kukwata video mu kola branding ne mu kola bublochua oba abamasomero mukubazi drive ya abamasomero nga mwino opapula buno mugenda mugabira abazadde okulaba somero liriritya lyakola litya abayizi basomerawa ebizimbe ebyo. Moshi Media bwe obukugu obumu ku bwasinga okuba nabo akola bublochua zobo we bakukubira akapande n'okawo omuzadde n'agambya ddala ne somero nenda abaana gye bafaananamu n'ebizimbe bino tulina okugenda ku somero lino. So Moshi Media bino byonna abikola abamasomero mwekwate abakola uniforms ezenjawulo abamasomero nosanga essomero nga abasomesa bayambala uniform kulimu mukoliko erinnya lye kuliko badge y'essomero kuliko lisangibwawa ebyo byonna n'ama t-shirt agakola oyo ye bamuyita Moshi Media. Ate mu kukuba ebifaananyi n'okukwata video awo kafulu nnyo ebifaananyi bye tebisiiwuuka abiteeka mu frame eya buli size yonna gy'oyagadde. Ekifaananyi okikuba mu 225 gwe tulimu nekituuka mu 205 ng'abaana balaba tata nga yali nvuumuulo oba maama nga yali nvuumuulo oba naawe omwana nga wali mutoototomu ng'okulidde naye nga osobola okulaga ku bazzukulu n'ogamba yoononze ddala nga bagamba nti waliwo ng'ekifaananyi tekyasiimuuka. So Moshi Media byonna ebyabikola. Ate mu video wokafulu olina birthday party olina mbaga olina kwanjula olina kiki kyonna oyagala ku documentinga lumbeerwo n'olumbe luno abantu bakola ennyimbe nagamba nabye njagala okujjukira mbiteeke mu archive yange byonna akwata video mukanya bukanya kasente yena asobola okujja nga akolera kyonna kyoba weetaaze. Osobola okumufuna ku simu z'olaba wansi awo ne musobola okubanga mukanya n'omukubirako n'obuukinga ensonga nesobola okubanga zikwatagana bulungi. Oyo Moshi Media. Omulala bamuyita Haji Mukisa Karimu ono asangibwa Bujuuko ku luguudo oluva e Kampala okudda Emityana. Ono kafulu mu kutereeza byonna ebyali byasiba obulamu bwo nga mu byonna ekisinga obukulu kwe kutereeza omukisa gwo. Byonna ebyala abisobola naye omukisa gwe gutambulirako buli kintu kya muntu kyenna. Bw'oba tolina mukisa ne gw'obanjala eri nkyakubira essimu n'agamba banzibye sente bazibbye kampuni yakoze etya sima ya kago yakoze etya gwe omuntu sebo lwosoosa okusuubula e China era emmeri lwebbira ebyo byonna guba mukisa. So Haji Mukisa Karimu asangibwe Bujuuko ku luguudo oluva e Kampala okudda Emityana. Bino byonna abisobola kwotadde ne bana abagala okugenda ebweru akuyambako n'ofuna kampani entuufu ng'akuterako obuteezi kabaani abagala okufuna empapula z'obutuuze mwagenda dda muli myaka 5
munonye empapula z'obutuuze mu mawanga ga Bulaya zibuze mukubire kasimu kolaba ku screen yo ate ensonga zisobole okuba nga zitambula bulungi ebyo byonna Haji Mukisa Karimu byenjogeddeko akina Lubala akutawanya akina Toyina Nsimbi oyagala mulimu Simalanga njagala bakyala bufumbo bwalema kabani ko kakanyokeza bwati ku muliro ensonga nesobola okuba nga zitakoze kutambulira bulungi kati nganzizeeyo Mugabe mu ggwanga lya Congo abasinga mumanyi kibayita ekigambo M23 abasinga mugamba kyajja kiti akansoka kunyonyola kino nga sinaba kugenda mu nsonga gyengenda okututulira lunaku olwaliro M23 nga mumanyi nti abazungu bali bakuba mapu z'amawanga gana ga Africa tribes ezimu bazabyangamu wakati ezimu ne zigenda kati kangereze ku ggwanga Uganda nti ogenda kuyunsawo ya Uganda ne ggwanga lya Rwanda nti Abanyarwanda abamu bakuba ensalo abamu ne basigala Uganda abandi ne basigala Rwanda lwakuba basigala Uganda bakyusa erinnya tebakyayita Abanyarwanda kati bayita bafumbira nengo olulimi lwe lumu lw'Abanyarwanda bogenda ku nsalo ya Uganda ne ggwanga erya Kenya waliwo bano bakiprotiki ndoza bo bayita tribe kye ya producer eyaba kiprotiki ye yawulayo wakati bo yusonga ki owuli abaddusi be Kenya nga bayina amanya gegamu n'abaddusi be Uganda so ensali ezo zezali to obuzibu naye M23 nti M23 kigwayo nti March 23rd movement nti ngenaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu mu 2029 yendagaano eyakolebwa wakati w'abana abali abakwata mundu ebiseera ebyo ne government ye Congo eye Kinshasa bano ekyabatuumya kino nti M23 nti ngenaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu nti bwe bafuuminga ekibinja kino endagaano yakolebwa mu 2009 wabula eggwanga lya Congo lirigana okugituusa endagaano nga bwe nkugambye yakolebwa ngenaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu mu 2009 nga ekyali kikoleddwa endagaano eno waliwo obutribe nga mwe muli n'abatuusi mu ggwanga lya Congo kati bano abatuusi mu ggwanga lya Congo bali balaba nga basosolebwa nnyo ne mu magye mu ggwanga lya Congo wadde nga mwalimu bakamanda ab'amaanyi mu magye g'eggwanga lya Congo naye nga balaba bannaabwe tebayisibwa bulungi bayisibwamu amaaso ne bavaayo ne balaga obutali bumativu bwabwe ku ggwanga lya Congo wabula Congo nekkiriza bano okubatwala ng'ekintu ekikulu era nekkiriza okubayingiza mu magye nekkiriza okubawa services nga bannansi bino gavumenti ne bannansi bano abatuusi abali mu ggwanga lya Rwanda naye nga ne mu Congo gye bali yabikola ng'ennaku zo endagaano yaliwo ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu ye M23 March 23 mu 2009 kati bano wekyatuka mu 2012 nga bino byonna biganye endagaano gye bakola ng'eganye okuteekesebwa mu nkola abali bagikoze ne bakkano ne bajjenera abali mu magye ag'eggwanga erya Congo ne basalawo ne bagamba endagaano eri eganye okutuukirizibwa tusazeewo naffe tubinyise mu nsuwa twabulidde eggwanga lya Congo tugenze mu nsiko okulwana era ne batuuma movement eno nga bagamba nti eno tugituumye ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu olw'ensonga nti endagaano yakolebwa okutuwa obuyinza n'otukolako ngaffe abatalabibwawo yagaana okutuukirizibwa mu 2012 ne bagattako akagambo ka movement M23 movement ne bayingira ensiko okulwanyisa gavumenti mu ggwanga lya Congo balaba balemeddwa gavumenti eremeddwa okutuukiriza obuyamo bwayo bwe yali ebawadde kati Uganda eyingirira mu ggwanga lya Congo wana basinga musinga okusimba essira waliwo ekitongole ndoza mwenna kintu kibiina ky'amawanga amagatte mu kimanyi bakita UN yavaayo na alipoota ng'egamba nti Uganda okusinza bo bakoza alipoota eyo ng'egamba nti Uganda eyingidde mu ggwanga lya Congo era y'emu ku bawagira abayekera ba M23 ng'ebawa ebyokulwanyisa ng'ebawa training okuba traininga mu bikolwa ebyamagye n'okubawa abamu ku bannayuganda ogendo bayambako okulumba eggwanga lya Congo kubajojobya nga UN yegamba nti Uganda kyesinga okuba interested mu byobugaga eby'omutaka ebiri mu Congo ate nga M23 eno gyesimbye amakanda wabula yo Uganda mu kwanukula alipoota eno ng'egezaako okugiwakanya yo yagamba nti statement UN gyekoze eri laughable baseless and not logical nti kisesa tekirina we kiva
ate tekirimu bukugu bwa njawulo mu bakozesa mu kunoonyereza songa eyo erinyanga ewakanye kintu kino naye ddala kituufu gwoli eyo Munnayuganda olowooza nti UN esobola okukola alipoota nga ntuufu oba nga nkyamu ekyo ekisooka ekyokubiri Uganda yemu ku mawanga gasinga okufulumya ekyobugagga ekya zaabu mu ggwanga lya Uganda okukifulumya akatale k'ensi yonna naye ng'ebibalo bigamba nti Uganda buli mwaka esima tani za gold 2.9 tons eza gold mu Uganda nti buli mwaka Uganda efulumya esima tani 2.9 obwa zaabu ndoza ze tani 3 naye ng'ate katale k'ensi yonna zaabu gwesimye genda omuntu mu katale k'ensi yonna nga ziweze tani 3 kati buli omuntu asobola okwebuuza bweba Uganda esima zaabu tani 2 lwaki katale k'ensi yonna Uganda etundayo tani 30 zino tani zisigadde zivuddewa awo tudira kwa alipoota eya UN gyesinga okusimbako essira ng'egamba nti Uganda yandibanga ina akakwate ne M23 era ebigambo bino biyongera nnyo okukkanya oba okukkaatirizibwa omukulembeze w'e Rwanda Paul Kagame yavuddeyo n'agamba nti M23 Abayekera abali mu Congo ne baddukira e Rwanda bo babakwata ne babazza mu nkambi z'ababundabunda era gye bali buli yagala okubalaba nti enkambi z'ababundabunda gye bali waliyo ba M23 babalabirira mu nkambi z'ababundabunda wabula n'agamba nti Uganda eggwanga eriwagira butereevu ebikolwa eby'obuyekera obuli mu ggwanga lya Congo naddala M23 kino kiri mu lwatu abayekera ba M23 bwe babakuba mu ggwanga lya Congo abamu baddukira e Rwanda abalala ne baddukira mu ggwanga lya Uganda Kagame yagamba e Rwanda yabateeka mu nkambi z'ababundabunda kyokka ng'ate wano e Uganda bo bajja mu Uganda babateeka mu hoteri za bbeeyi ne batandika kulya bicepere bani ababateekamu naffe tetumanyi naye ng'ate wayitawo ndowooza omwaka gumu ate okugira kuti nga bagamba nti ate abayekera baatolose tetumanyi gye bagenze awo ne babuuza nti baali babateereddwa mu biraalo oba baali bakwatiddwa nga balina bye babatadde so eyo M23 n'abagiwagira by the way Uganda wakati wa 1998 ne 2021 Uganda yali mu ggwanga lya Congo butereevu mu magye nga balwanagana naye Uganda ngegezaako okubagana n'eggwa tukozotya producer biyitamu oba ani kati ono tuukireyo nga ddi mwamba wono okawuliriza paka gye kakoma okumanya nti kantu kakundi kagira sajja nga tukomadde Congo omulundi Uganda gwe yasemba okugenda mu ggwanga lya Congo yali wakati mu mwaka gwa 1998 ne 2021 era wano amawanga ga Bulaaya by the way Congo yatwalako Uganda mu kooti y'ensi yonna bagita International Court of Justice ng'egamba nti Uganda yagenda mu ggwanga lyabwe nga tegitegeezezzaako nekola kye bayita war crimes ndoza bye bimu ku bintu ebivunaanibwa kkoni ne ono yali John Bosco Ntaganda yali akulira M23 war crimes bye bikolwa ebikyamu ebikolebwa mu ntalo omuli okubba okutta abantu okurepinga okutta abaana okutta abakyala bwe bityo abatali bamajje kye bayita war crime Congo yatwalako eggwanga lya Uganda mu kooti y'ensi yonna ey'obwenkanya okulaba ng'eyambibwa era Uganda olw'ekikolwa ekyo kye yakola ku Congo mu wakati wa 1998 ne 2021 Congo yali eyagala Uganda egiyirire billion 11 eza dola ndoza nzinza okuba trillion ndoza nga ziri mu 3 kumpi budget ya Uganda namba naye wakati mu kuwulira omusango kooti y'ensi yonna International Court of Justice negamba Uganda esasule Congo $325 ndowooza amuna Uganda leyo sobola okubisaamu bwebeera nga $1 emu erimu wano sente za Uganda billion 3 mu obukadde 7 kati eberezaamu $325 ziyinza kubaamu sente za Uganda mmeka zino zi Uganda zirina okusasula eggwanga lya Congo wabula nga ne kati yakasasulako $65 naye ng'omusango guno gwasalwa dda mu 2016 naye nga nakati
eggwanga lya Uganda telimalanga yo bbanja kwoti yansi yonna gye yagamba esasule eggwanga lya Congo olw'okuyingira mu Congo nga Uganda Congo tebagitegeezezzaako naye nga President Museveni mu kwogera kwe yagamba nze nagenda kituufu mu bibira by'e Congo naye siina bya bugagga byonna bye najjayo okuggyako kye najjayo kyali kimu muggo kuba yo Congo egamba nti Uganda bwe yayingira mu ggwanga eri batta abantu ne barepinga abakyala ne batta abaana ate tebakomaawo ne babba n'ebyobugagga ebya Congo so gwe musango gwo ogwasalwa nga n'ebbanja ne omutemwa gwe bateekawo Uganda esasule tegusasulibwanga naye nga kati wowulira ekiri ekadde kane Congo nga ne alipoota eya UN y'amawanga amagatte implicating butereevu eggwanga lya Uganda nti liri mu ggwanga lya Congo era ebamu ko bawagira Abayekera ndowooza nsobola okwewolooba ku tweet ya ndowooza bamuta commander in chief ndowooza yabeera president kati omuduumizi w'amagye gaggwanga lya Uganda bamuyita Muhoozi Kainerugaba mabegakawo yakola ku tweet n'agamba nti aba M23 baganda baffe era tetulinaamu shida yonna kugenda kubayamba era tujja kubayamba okulaba nga batuuse ku bigendererwa byabwe kati bw'ogatta statement zino nga CDF wa Uganda byayogera ne alipoota ya UN byefulumiza n'eggwanga lya Uganda tenge n'eggwanga lya Uganda nebivayo neriwakanya ensonga zino ndowooza olaba nga kukyaliko akabuuza ku nsonga ezo kati obuzibu bwe buli bwoliriddawa nti singa era wengambira bannayuganda nti Uganda yinza okuba ku bunkenke bwakadde konna obw'okulumbibwa mu nkola ey'amagye waliwo ekibiina bakiyita sadaka kiggwayo nti South Africa Development Community sadaka nti eggwanga lya Congo liri mu kibiina kino kiringa nga wolaba East African Community kiringa wolaba NATO nti amawanga agamu gakola emikago nga gagamba nti tugenda kukolagana mu bintu bino wammanga nti singa mu byenfuna kiri awo naye singa eggwanga erimu eriri mu mukago guno livaayo ne lulumbibwa mu nkola ey'ekinnamagye ne wataba nga waliwo eggwanga butereevu erikyenyigiddemu amawanga gano gaba galina okugatta wamu amaanyi ne galumba eggwanga eryo kati kiriwo kino nti singa kizuulibwa nti ddala kituufu Uganda ewagira butereevu Abayekera ab'akabinja ka M23 mu ggwanga lya Congo ne balumba nga bwe kiri kati waliwo abamagye ga sadaka kuba amagye ga sadaka gegamu kugakuuma emirembe mu ggwanga lya Congo nga gayambako eggwanga lya Congo kino ekibiina kye kitaba amawanga muli ne Congo okusobola okukkakkanya Abayekera n'okuuma obutebenkevu abasadaka abamu battiddwa Abayekera ba M23 era wano we wali obuzibu nti kyangu nnyo amawanga ga sadaka okwekuŋŋaanya wamu ne balumba butereevu eggwanga lya Uganda mu nkola ey'ekinnamagye ne bali kuba okulisaanyaawo kuba bali bagamba nti omuntu aba alumbye eggwanga lyaffe omuntu alumbye munywanyi aba alumbye butereevu nga amawanga gaffe gonna nga we gali so kati awe wali obuzibu nti singa ddala kizuulibwa nga Uganda eri mabega wa M23 nga aba M23 nga we kiri nti balumbye eggye lya sadaka ne batta abamagye abasuuka mu 13 tekirinaamu kubuusabuusa kwonna amawanga gano gabasobola okutuusa kuba amawanga gano mulimu South Africa mulimu Angola mulimu Congo yennyini mulimu Zimbabwe mulimu Zambia nti amawanga gano gonna gasobola okwekuŋŋaanya mu nkola ey'ekinnamagye ne galumba butereevu eggwanga lya Uganda ne gali kuba okulisaanyaawo batya nti nga omukulembeze Kabila akyali mu pulezidenti w'eggwanga erya Congo Joseph Kabila waliwo Abayekera abali bagezezzaako okukolaku okumuggyako kyempulira nti nimuno mwalimu abamagye ga Uganda bagezaako kuwamba Joseph Kabila okumugya ku bukulembeze buno wabula ab'omukago bano abali mu sadaka we bakiwulira kino nti waliwo abagezaako okuwamba munywanyi waabwe basitula butereevu ennyonyi ennwanyi ne zijja mu ggwanga lya Congo ne zikuba buli wamu awali abajaasa bali bagezaako kuwamba eggwanga lya Congo mu kibuga Kinshasa era bano ne babasaanyaawo abamu ne bateeka kukakokola tondeka nnyo kigambibwa n'amagye ga Uganda gaaliwa mabega era gaaliyo mu ggwanga lya Congo abamu baafiirayo ensonga lwaki abamu muwulira nti abantu baffe bagenda mu ggwanga lya Congo abajaasi naye tetwabaziikako baafiirayo abamu babatirayo naye gavumenti neetya okwogera nti waliwo abajaasi baffe abaafiiridde mu ggwanga lino olw'okuba tebabeerayo mu butuufu
so kati gonogamba nti yagenda Congo naye omulambo tebagukomezaawo naye nga ate emirembe gibeerayo abamu nga bamanyi mu lutalo nti bakuba munno godduka misinde so kati wekibeera nga olutalo teruli official gavumenti batesobola kukomyawo omulambo gwo nabantu bamukubaziikako olw'ensonga eba teri official so kati n'ekyo kiteeberezebwa nti bannayuganda ab'amagye bangi abattibwa ng'eggye lya sadaka ligezaako kutaasa pulezidenti yaliko ebiseera ebyo so kyekyo ensonga eriwo nti weŋŋambye nti amawanga gano aga sadaka gasobola butereevu okulumba eggwanga Uganda ne galikuba okulyogoloza ekyo nga kiri awo ebyakagambye mbikugambye ne sente Uganda zebanjibwa nzikugambye kati tudde ku kitebe ekya Uganda ekyayokeddwa mu ggwanga lya Congo eggwanga lya Congo nga bwe nkugambye nti ddene nnyo nga bw'okiwulira era bwe kibeera nga mu maanyi ag'amagye nkiddamu mu maanyi ag'amagye eggwanga lya Congo liri far better mu ggwanga lya Uganda olw'enjawulo eryemu nti eggwanga lya Congo ddene nnyo nti wotunulira ekibuga Kinshasa ekikulu n'otunulira ebibuga ebyali biranyewo nga Goma n'otunulira simanga ekibuga Lumumbashi bino byesudde nnyo wala nnyo kangeze nti nga onolaba nti Kampala n'olaba nti ekibuga Gulu n'olaba ekibuga Mbale nti okuva wano okutuuka Mbale ziyinza okuba ziriwo kilomita ndowooza nga okuva mu kibuga Kampala okutuuka mu kibuga Mbale ziyinza okubaawo nga ziriwo kilomita nga 305 naye nga ate kyewunyisa okuva mu kibuga Kinshasa ekikulu okutuuka mu kibuga Goma awali olutalo kati waliwo kilomita wakati w'olwenda sina kilomita mile kuba kilomita eba ntonoko ku mile waliwo miles wakati w'olwenda n'olukumi kino kiraga obunene oba obwaguuga obuli mu ggwanga erya Congo nti Congo yokka niwe biranga egambi by ne mu population Congo esingira ddala eggwanga lya Uganda nti Congo esobola okumobilizinga ne tukola amagye emitwalo 30 by the way Uganda wogata Uganda ngogase amagye officially ngogata amagye n'ogata police n'ogata prisons n'ogata n'obubinjawo SFC obulala bonna obuteeka bujjaati bonna tebasukka mitwalo 3 ebyamagye naye Congo esobola okumobilizinga amagye emitwalo 30 ne galumba eggwanga lya Uganda n'ebyokulwanyisa byonna nga babirina so kati mu bannayuganda bali abeesudia nga bagamba Uganda tulina amaanyi mayitirivu nedda Congo lwakuba nti Abayekera gye buli bungi nti abamu bawulira nti by the way Congo ina tribes esoba 15,000 kati ababunku mu buwanga obutono buwulira mulindi nga tebufiiriddwako mu ggwanga lyabwe yonsonga lwaki nti owulira Abayekera bungi mu ggwanga erya Congo ate n'ebyobugagga bingi nnyo Congo singa ge gamu ku mawanga gasinga obugagga mu nsi yonna naye olw'okuba nti bano abeetooloddewo bwe bamu ku basinga obutayagala Congo kutereera eggwanga lya Kenya kankuzeyo wali mabega katono nnyo mu Uganda bwe bayisalira omusango okusasula $3 million 325 ng'emaze okuwakula entalo n'okuwagira Abayekera n'okubba ebyobugagga eby'omu ttaka ebiri e Congo n'okusala emiti embaawo mu ggwanga lya Congo n'amawanga mangi amalala aga implicating boba agateekebwako misango gino nti babba ebyobugagga e Congo naye ekinjawulo Uganda kirina ku mawanga amalala nti amawanga amalala omuli Kenya kuba ne Kenya kino kiri mu lwatu nti yomu kubalopebwa okubba ebyobugagga e Congo Kenya we yabba ebyobugagga bino bwe yabitunda kigambibwa bwe yabitunda esente zino yazissa mu kitavu ekya gavumenti zisobole okuyamba bannansi naye ekyenjawulo kiri ku Kenya ne Uganda nti Uganda bwe bagenda mu mawanga amalala kangeze mu ggwanga lya Congo ababa bakuliddemu ebikwekweto bino bo babba kwekusa bateeka mu nsawo zaabwe si tekyali ng'Ekenya nti Kenya niyo babeera nga bagiyamye nti esasule olwedde bannansi babasobola okiwulira nti we babitunda bazimba enguudo bazimba amalwaliro bazimba amasomero kwegamba embeera bageza kutereza embeera ya buli munnakenya naye Uganda ababba bagambibwa nti babba bateeka mu mbuto zaabwe kati batakulirako eri kyekyo ekyenjawulo ekiriwo wakati w'amawanga gano gombiri ekirala bannamagye bangi bavuddeyo nga bawuliddwaho mu scandals eza gold wadde nga Uganda talina gold mungi mu ggwanga lino kino kirina mu lwatu mu mwenna mwakiwulira amabega kaawo nga omwogezi w'amagye ndoza mwena mumumanyi yagezaako bamuferako ku gold tebereza muteeka erifuga ab'amagye bagamba munnamagye oba omukuumaddembe wenna tokkirizibwa kwenyigira mu bya bizinesi byonna olw'ensonga eri emu
nti obeera ne influence y'amaanyi osobola okugoba bonna abali mu katale ak'ekyo ky'oba ogenzeemu. Era n'etteeka ligamba nti buli muntu wa byakwerinda yenna engeri gye buli nti buweereza takkirizibwa kwenyigira mu bizinesi butereevu olwa personal interest. Already ayina emmundu, ayina obuyinza amanyi gye buva, asobola okukozesa ekyo nga influence okusobola okutogera abalala bali abalina obuyinza okubeera mu bizinesi ezo. Naye omwogezi w'amagye mabegakawo sikando yajja nga bamufeze gold, bamuguziza gold w'ekyupuli n'alumba abamuguziza gold oba abamufeze ngamba bamufeze n'alumba abamufeze gold abamufuga abamuguziza ebikyupuli n'ayagala okubakuba amasasi batwala mu makomero okukola biki. Naye nga yenna ffenna tukimanyi nti Major General amagye gagamba tulina kwenyigira mu bya busuubuzi. Kati buli omu yasobola okwebuuza gold yali avaawa. Abamu awulira bannansi nga bagamba ne bannabyabufuzi nga bagamba nti ne Uganda okola enguudo e Congo munnansi wa ggwanga lya Congo nedda esobola okuba nga yo ekola nguudo ezigituusa ku birombe bya zaabu okusobola okunyagulula nga bwe bigambibwa kuba alipoota nyingi zivuddeyo nga zigamba nti bano banyaguludde eggwanga lya Congo kuba Congo y'emu ku ggwanga eririmu ebyobugagga eby'omuttaka ebiyitirivu omuli diamond, omuli copper, omuli gold, omuli coal. Kwegamba buli kyobugagga kyolowooza nti kisumibwa mu ttaka mu ggwanga lya Congo be baana baliwo. So kati gana amawanga ageefuula nti gasobola okugenda mu ggwanga lya Congo ne gatereeza emirembe abasinga baba beenoonyeza byabwe era baba baagala kuba baagala bya bugagga kwekusa bo ng'abantu. So eyo akadde kano bye biri mu ggwanga lya Congo. Kati mu M23 eno abayekera abali mu ggwanga lya Congo mu 2012 bwe baddamu okwerigroupinga ne badduka mu ggwanga lya Congo okulaba nti kino ekiriwo tekiddamu kubeerawo ng'endagaano we baagikola mu 2009 n'engano tuukirizibwa. Bano baddamu ne beesolooza bupya ng'abatuusi kuba baali bawulira nti basosolwa. Kati ate nga waliwo abahutu abaali bayita ndowooza mwena mumanyi kitta abantu ekyali e Rwanda wakati w'abahutu n'abatuusi. Abahutu batanya abatuusi era bano abatuusi okugenda okukola endagaano ne gavumenti nga balaba abahutu basusse batteera mu nsiko gye bali eyo ne bagamba katuve mu nsiko tugende tuteseganye ne gavumenti etulabewo etuwe n'obuyinza oba n'obukulembeze obumu mu gavumenti omwo. Gavumenti kyagaana kyeyalemererwa okutuukiriza ne gye buli eno. So bano baddamu ne beerigroupinga abamagye abali wakati w'15 ne bayingira ensiko okusobola okuddamu okulwanirira obwetwaze n'okubalabawo mu ggwanga erya Congo. Ebyo bye bimu ebiri mu ggwanga lya Congo. Ngenda kubanga nkusoggolera akana n'akataano nga nkubuulira kyo kiri mu ggwanga lya Congo. Uganda gyeri era we bibeerawo ddala Uganda erikiri kukosebwawa gwe munnansi mu Uganda mwoli oli seefu kiki olina okukola okulaba nga Uganda mwoli osobola ogyeyagaliramu. Ye gavumenti ya Uganda bwegenda ddala bwe kijja nga kituufu nga ggwanga lya Congo nga ddala kituufu alipoota ne zijja nga Uganda ewagira abayekera ba M23 gwolooza Uganda egenda kubeerawo era tebagenda kugirumba n'amaanyi ag'amagye okugikuba okugisaanyaawo nga omukago gwa Sadaka gumaze ogwekuŋŋaanya. So ebyo bye biri mu ggwanga lya Congo akadde kano nga bwe nkugamba. Ndowooza kankome nkusiibulire wano tugenda kuba tuddamu okuddiŋŋana omulundi oguddako era nga nnyongera okusaggulira ddala kiki ekituufu ekiri emabega w'eggwanga lino erya Congo n'ensonga zino nga we zitambula. Buli ekinaabeera kituuseewo ngenda kubanga nkikusoggolera naye nga kyolina okumanya Uganda buli munnayuganda ali mu ggwanga toli safe kuba ekiri mu ggwanga lya Congo akadde kano kissa kinegula. Abayekera basazeeko ekibuga kye bayita Goma wadde nga tebakwata ku munnansi yenna bannansi bo beeyagala batambula wadde nga abamu bali kudduka nalabye abamu bannansi nga bakutte zisofa bazeetisse basala baddukira mu ggwanga lya Uganda gye basuubira nti gyewayinza okuba obubuddamu. So eyo embeera eri mu ggwanga lya Congo era Uganda tusabe busabi Mukama wateme kubeerawo alipoota ndala eruma butereevu eggwanga lya Uganda nga eryefuddemuko ku mukwagira abayekera ba M23 naye we kitaabeera ekyo Uganda twolekedde olusozi Gambalagala olw'okulumbibwa mu nkola y'ekinnamagye nga foosi yonna eyinza okuva
mu ggwanga erya Congo. Kankome wano lunaku olwaleero tugenda kuba tuddamu akadde konna n'enkya nsobola okukomawo wano ne nnyongera okutotolera ensonga nnyingi ezeekuusa ku ggwanga lya Congo. Ngenda kutotolera buli kimu ekiri mu wakati w'eggwanga lya Congo n'eggwanga lya Uganda. Ddala kituufu Uganda ekyawagira Abayekera ba M23. Muhammad Katabira gange aje Samuel ye producer wa programu eno byonna byolabaawo aje Samuel yaba abikoze kunkwebaza okuba omulabi wa Olulango. Genda maaso n'okuba nga subscribing ate ensonga zisobole okuba nga zitambula bulungi nga sinaba kusiibula kanyongera okujjukiza Haji Mukisa Karim asangibwe Bujuuko oluguudo oluva e Kampala okudda Emitiana. Ono kafulu mu kutereza emikisa gwe wenna oli eyo nga oli Bulaaya olemeddwa okufuna empapula z'obutuuze emyaka gigenderedde abamu banatera nakuba deportinga kuba kumyawo Uganda. Just mukubire bukubizi ku namba z'essimu ezolaba ku screen yo osobola okubanga otereza omukisa gwo naawe otereze empapula zo. Bannayuganda mwagala genda bweru oyina ebikusumbuwa oyina olutwe mujja wajjajjaawo nga bino ebyogerebwa yakuloga nga byegambibwa akwata bukwasika bani n'akateeka ku manda g'omuliro ne kanyooka. Uganda nesobola okubanga ekutambulira namwe abali ku mawanga ga Bulaaya namwe ne musobola okubanga mutambulira mu nsonga zonna ezikuusa n'emikisa n'okubonyaabonyezebwa. Omulala tuteekamu ensimbi bamwita Moshi Media. Ono naye kafulu mu kukola branding, kola brochure, okuba ebifaananyi n'okukola video. Naye mweyune abeere nga akolera buli nsonga zonna ezikwatagana n'ensonga n'ebintu ebyo byenkugambyeko. Naze namba ze ku simu ku screen yawo nazo ogenda kuba oziraba zizo bwe ziri ziyitawo naye obeere nga omukubirako mu booking ate asobole okujja nga akolera omulimu gwe wandyagadde. Muhammad Katabira nga gegambye gegange aye Samuel ye producer programu eno. Nkwagaliza akaseera akalungi tuddingane omundi oguddako nga nyongera okusagulira eggwanga erya Congo. Akuuma atakuumira mpeera. Lubalusewa TV mazima ku mazima.